Yo, this is Bobi Wine straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Bit FM ekitabuli ky'omuziki katugendeko mu ndobeso. Hello? Hello? Okay. Hello? Hello? Wangi sebo. Nze mukunja wa Beat FM wangambye kubireko. Ne sebo nabadde tulina ekizibu. Mukunja. Wangi? Tulina ekizibu. Tata waffe yafa. Hey. Naye ebasi saffe tuwulira mbu atunda ettaka lyaffe. Naye tetumanyi gye yajja kyapa kyaffe. Bawa sisita wamwe ddala ddala? Ye bawa sisita waffe. Kati taata bwe yafa ekyapa yakijje ebyapa yabijja wa? Naffe tetumanyi. Kati sisita wamwe oba yakimubako mwe mwali mwakikwasa sisita wamwe? Ffe tetumanyi gye yakijja. Ettaka lyaffe tuwulira nti alitunda. Kaakati mwe mubadde mwagala kumanya ki? Twagala mutubuulize tulabe. Oba atunda oba ddala ebyapa yabirina. Taata wamwe baali bamuyita ani? Baali bamuyita Muzeeyi Idirisa. Baali bamuyita Muzeeyi Idirisa. Kale. Beerako ku ssimu tovaako. Kale. Beat FM ekitabuli ky'omuziki ekisinga. Katulabe eddakiika 2 ezakaita ku ssaawa emu tuli mu ndobeso. Alo. Ziwa. Wangi? Oba oli ludda wa? Mbadde ndi kugenda wano ku mulimu nga nva waka. Oli mu kuba ogenda? Naye oba onaani ono? Bwe nkulagirirako wendi wano mu ofiisi yaffe osobola okujja? Ngenda ku mulimu ate mba nzijira wa ewalala. Anti kakati waliwo obuzibu, ffe tuli mu kampuni y'essimu, nina kampuni y'essimu gye nkolako. Nkola nga security officer, abakolera abakwasaganya Security officer? Security officer? Tukolagana mu kunoonyereza ku biba bigudde mu kampuni yaffe n'essimu. Ate nze munjagaza ki ssebo? Waliwo obuzibu, wakola transaction ku ssimu n'oggyako ssente ezitaali zizo, kati tugoberedde okuva eyakuyambako wa mobile money paka naawe. Hello. Hello. Sebo. Wangi. Nyebaliko. Kandi sona gyebale. Kakati sebo bangambye nti olinako w'otunda mbadde nnoonyaayoko ku ttaka katakataka we kati nkugulako. Nina ettaka ssebo. Nina ettaka ssebo. Kakati olwo tukoze tutya? Wangi. Tukoze tutya oba oli bize nkusooke nkulekemu? Osiri bize tukwatagane bukwataganye nkuguze ettaka. Tukwatagane bukwataganye nkuguze ettaka ndirina. Mbadde njagalayo naye kinneetaagisa okulambulako si kugula buguzi njagala ne nnambulako ne ndaba. Tukwataganye. Kubanga mbadde njagala tulambuleko kubanga siyinza kugula buguzi nga sirambudde. Faayo. Kyenkubuuza nkyesiga. Kati nzijje essaawa eno ombuulire w'oli nzije tugende. Kati ndi bize budde bwe mba nabo babwakiro ssaawa ng'emu ssaawa nga 2 awo. Kati ndi bize buno budde ndi bize. Tujja gendayo ku ttaka kiro. Tujja genda kiro awo embeera siri buno budde embeera bize nnyo nnyo. Iyi kati tunalambula tutya kiro naalengera ntya? Gwe tofaayo ebyenkuguza mbimanyi byange. Kubanga kiba kyetaagisaamu okulaba naye maama kati ekiro naalaba ntya? Mba ne ttooki tujja kumulisa ojja kulaba. Mba ne ttooki tujja kulambula nga bwe yakumulisiza. Bannange kakati olwo ekyapa gwokikolako? Kyapa nagulira mu ttaka, nagulira ku ndagaano. Iyi terina kyapa? Ekyapa nkuguliza ku ndagaano, sirina kyapa. Iyi kati gwewagula atya nga tolina kyapa? Nange we nali ngula, nagula nga ngulira ku ndagaano. Kati bannaye olwo tugenda tugula kulyani ani gwe wagulako? Nagula ku Muzeeyi Diriisa. Kati biri mu mannya g'oyo, endagaano ziri mu mannya g'oyo? Biri mu mannya ga Diriisa. Kati ye tunaamulabako? Yafa. Bannaye kati olwo tuyita mu baana, abaana be banaatusayiningira. Ate abaana obaagaza ki? Abaana tebaliiwo nabo? Tebaliiwo. Bannange. Anti era abaana balinga abataliiwo kubanga baazontoka, bazonto. Bazonto? Bazonto. Bali bameka? Bana. Bana ne bazontokala bonna bana? Bonna baazontoka era balinga abataliiwo. Iyi kyava ku ky'abaana bonna? Simanyi. Kakati olwo gwe Muzeeyi Diriisa wali omuyita otya? Ssezaala wange. Ate gwe otunda bintu bya ssezaala? Byange, bintu byange. Anti kye ŋŋamba gwe ate otandika otya okufuna ebintu bya ssezaala ku buko ng'ate by'otunda? Anti yanguza. Kyekyo kizzeemu obuzibuzibu ng'otunda bintu bya ssezaala? Wazze kumanya bya ssezaala oba wazze kuguza ttaka? Kunguza ttaka naye neewuunya bw'otunda ate ebya ssezaala. Ate wuuyo obitunda kiro ku nnyondo. Ettaka lyange wazze kumanya bya ssezaala, wazze kumanya bya ttaka. Oyagala kuguza ttaka oyagala kumanya bya ssezaala. Naye toli mubbi ggwe kubanga lwaki oŋŋamba nti obinguza kiro? Kati ogula ebya nnyoko. Ssebo twagala tubuza. Bintu bya ttaka muteesa mutya? Mwale kuweereza. Kale ssebo. Yenze Singendo Yahya Mufirika ndi wano kaliro katono. Ye ssebo. Ekyo ekisajja kibbi bagende bakwate bukwasi mu mwome basibe kitunda ebintu by'abaana. Halo Maka. Wanje. Wasize otya mukwano? Bulungi wa Satani nnyabo. Nze omukyala Kikonyogo enkambo. Maama. Bannaye maama Nakati wasize otya mukwano? Nasize bulungi oli otya ggwe? Munnange gye ndi sweet kaakati Maka. Wangi. Oyo omwami mubbi bannange bakwate bikwate libbi. Anti bali bazontoka. Hello Muku. Wangi. Nze Ambassador Firebase Nateete. Naye mukunja sirabangako musajja atunda ttaka kiro. Naye oyo mubbi ne muganda waabwe omuwala naye mubbi naye bamukwate batuuze olukiiko lw'ekika bonna n'oyo baabwe bamukube ekibooko omubbi bamusibe n'omusse basigadde Ambassador Firebase Nateete. Temukuba omuko kibooko. Halo? Wangi. Mukunja weebale kuweereza. Kale. Nze maama Esite namutidde. Naye bannange mukunja nkubulira omusajja oyo mubbi. Abaana kye balina okukola balumbe sisita waabwe bamugambirewo nti bbaawo atunda ettaka lyaffe n'ekyava mwe takirina kyova ng'akugamba ogenda ekiro. Basitukiremu kati batambulirewo. Weebale.